ennaku z'omwezi bbiri omwezi gwagata nnya omwaka guno 2024 gavumenti bwe yali esembayo okuteeka mu kyapa okwongezaayo okulonda kw'abassente b'ebyalo emyezi emirala mukaaga era ng'ebbanga eryo lyawedde ku lunaku lwa jjo. Okusinziira ku kyapa kya gavumenti ekyafulumiziddwa kiraga nti Ministry ya gavumenti ez'ebitundu yayongezaayo okulondebwa kw'abassentebe b'ebyalo omulundi omulala ekyongedde okutabula abawerako. Minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi mu kafubo kabadde munaffe agamba nti kino yakikoze olw'enteekateeka ez'enjawulo. Ndaba ssentebe b'ebyalo n'emiruko kyetaaga essente eziwerako nga biliyoni nga 50. Ssente ezo finance tena zifuna kuziwa Electoral Commission akakiiko akalina okutegeka ebyokulonda. So bwebanga akakiiko ka Electoral Commission tekanafuna ebikozesa mu kulonda, kakati ate nze nga minisita avunaanyizibwa gavumenti ez'ebitundu etteeka lingamba ekyokukola okubongeza akaseera akatasukka ennaku 18. Magezi agamba nti bassentebe kati babbeeta okusigala nga bakakalaba emirimu gyabwe okumala ennaku endala 18 ng'ekitongole ky'ebyensimbi we kikolagana n'akakiiko ak'ebyokulonda ku nsimbi ezeetaagisa. Twabategeeza nti kutandika n'enkya bakyalina emyezi 6 ekyo mba lirina okukikola, otherwise olekawo kye tuyita vacuum ebbanga liryawo ng'abantu tebamanyi kiki kigenda mu maaso. So LOCs we ziri mugende maso nkola omulimu gwamu. Abamu ku babaka ba paalamenti obola balazze obutali bumativu olw'ekikoleddwa olw'ensonga nti waliwo ebibadde birina okusooka okusoosowazibwa mu paalamenti. Kubanga paalamenti mu myezi egiwedde 6 twatuula ne tugaana tuongezeeyo omulundi ogukola ki ogusembayo okulonda kw'abassentebe ab'ebyalo. Okulonda basimba mu mugongo gw'oyo avuganya. Noolwekyo kitwewunyisiza nnyo nga bagenze mu gazeti ne bagazeti nga bongeddeyo nga tebafunye lukusa kuva mu paliamenti. Tekikkirizibwa. Every 5 years, local government councils bazironda. Naye oyinza kusanga ngu abayinza kusanga ngu waliwo disaster, waliwo ebirara ebiyinza kugamba kuzigaana kuzironda. Naye kati tufe tetubiraba. Tayinza kugamba paliamenti, tena bagamba paliamenti. So tikitegeza kugamba ngu kiri automatic ngu buli budde gwa nabuje ayongereyo ayongereyo. Ekyo yakikoze mu nsobi, naye tujja kumutegeeza bamanye ngu yakoze nsobi. Ekyo constitution tekikiriza. Eteeka linzikiriza kukola ekyo kyenkoze. So singa sikikoze kyanditegeeza ninde wabeo akaseera ng'omuntu tamanyi agenda wa LOC wano batagendayo. Stamp obekola betekyakola. So kyekimulabye mu gazeti kikkiriza. Abaka abalala bagamba nti paalamenti yandiikiddwa okuva mu luwummula yeekenenya ensonga zino. Ate okuba nti nno mandeeti yaabwe eyongezeddwayo nga paliamenti si yekikoze, so nga paliamenti lyesiga lya gavumenti eriyina obuvunaanyizibwa okuba nti nno lyongezaayo mandeeti yaabwe, kitegeeza nti bingi ku bye bakola ebijja okuba questionable. Ababadde relevant nnyo mu kubeera ba witness abali ki mu kutunda amataka oba mu kugula amataka n'ebirala ebifaanana ng'ebyo, okwewandiisa oba okuwa obujulizi ku ndagamuntu. Tekinnategerekeka obanga ebbanga ery'emyezi 6 eryongezeddwayo bwe linaggwako okulondebwa kw'abassentebe bano aboogerwako kunaategekebwa okuwetoolwa eggwanga lyonna. Joseph Serwoza, BBS Terefayina, agesigika. Otyo.